Mukwano gwange omulungi atudde ntende nkwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe kino ekya funa ennyumba. Funa ennyumba wano tuba tutudde ku nsonga ezikwata ku ttaka n'amayumba. Sibeera nzeka tuba n'omukugu waffe omukwasi w'amateeka asalawo n'atuwa obudde bwe n'agamba sala kujja bakwate amateeka ate munnaye nga simaze kubasomesa era njala kutwala omukisa guno okumwebaliza ddala sabe ne Katonda gwe tusinza ate abeere naye ng'amugabirira nnyo nyini ddala. Mwami Ssenta mugenda kusaba ate obuze ku batulaba. Abatulaba mwenna mbabuuzizza mbaagaliza programu ennungi. Tukyagenda maaso mpolampola n'ebibuzo byaffe biyita ku YouTube. Gwe n'agamba nti n'ekibuzo kyange sinaba temunnaba kukiddamu ngenda kusaba otugumikizeemu katono nnyo tugenda mpolampola twala tugere ku nsonga tugikwate tugimengule bulungi ate tuve wano nga otegedde bulungi nnyo nga tolinaamu yadde kebuuza. Waliwo Anifa Lucky Hanifa ne Namayanja Jackie ebibuzo byamwe namwe twabiddiramu wali kuza wiiki ewedde awo tulina bye twawanvuyamu awo ebibuzo nga mwena tubagatidde wamu ddala kubanga ndabawo wano omulala bamuyita Mubiru Joy. Mubiru Joy ono naye nga tunawulira ekibuuzo kye tugenda kukubaza mukwano gwaffe Mugwanye Roger yagamba mututereko mobile numbers tusobolenga okuyambibwa nga mu nsonga ezitali zimu okugeza ku nsonga y'okukyusa ekyapa. Nze nina kyenjagala okubuuza wabula mutuweereze. Okay, era tugeza kola okuzibawa tubagamba Mwami Ssenta muye wali nnyo okuba nti no abalungamya mu nsonga nga zino eyiri wali omukwasi w'amateeka ate wabanga atapuse bulungi ajja kubagamba genda ewogundi oba jangu wano nkuyambe. Ennamba ya Mwami Ssenta mugenda kugibongera eri 0700 626 653 ojja kumutuukirira akuweereze bulungi nnyo akulungamye mu nsonga zino. Bwati mukwano wae Mugwanya kwe nkuzeemu ngenda mukwano gwa muli bangi bambi nze nagula ne company eri trusted ne nkosa muganda wange era kati ndi safe bamita HSH era VSHD yagamba nti nagula mu company ja subira nti no ajesiga nnyo ate muganda we yamuyamba bwayogera bwati kitegeeza ono munnakulaya etukibaliza mukama mukwano kuba nti wasobola ogula kalyo nobanga ate ne gwakozesa muganda wo naye akuze eki akuyambe nagwe manyi yaguliza taata we yaguliza ne bakaaba omulala mama we yamuguliza ne bakaaba ne mama yalekawa owa yagamba wayi nabona nnyo naawe kyesera nakeko kale mukwano wafuna omukisa gwa maanyi nnyo era netwekitwala nti kyangu nnyo naye kyebaliza mukama. Tuli wa mukwano gwange bamuyitaani Nakanja Diana. Good information, thank you. Tukwebaza bali twabudde okuba nti olaba Soul TV nezimba era tweyama okuba nti no betunaleetanga bigenda kubatenga ddala bibalungira ddala. Omuntu anguliza n'akola endagaano nga anguliza tasobola kunkolera transfer. Okay. Mubiru Joy wagamba nago okola transfer ngeri mumanya gono gwaguliza ayina omuntu amuguliza abatulaba amateeka gakkiriza mu by'ettaka omuntu okolera munne nga agent we naye mu by'ettaka gateekawo kyoteeka okuba agent ali mu buwandiisi obulungi nga oli akikonfirminze omuntu oyo agent oyo aba attorney nga alina power of attorney. Waliwo olumu ababuuza bwe tugamba attorney tutegeeza lawyer naye kitegeeza nti alina power of attorney alina olukusa olwo lw'omuwa power of attorney ebeera registered ewa registrar of documents mu URSB. Olukusa olwo lukkiriza omuntu ono akolere ebintu ebitali bimu nga bino 1 okuguliza asobola okulamuza n'agula 2 okutunda bw'oba okyagadde kyemuguza ayinza okitunda omuyinza n'akitunda. Number 3 asobola okukolera transfer naye ng'omuwadde ezo naye bwe biba nga bino ebyaffe ebya bulijjo nti gundi nguliza sente nziwadde ng'oli yatuma muganda we bajja kwetaaga nga transfer egenda kukolebwa bajja kwetaaga transfer naawe osayininge nanyini ettaka bw'abanga bamuwa power of attorney asobola okusayininga ku lulwo n'akimala ku lulwo nekidda mu mannya go
olupapula luli lujja kubeera nga luli attached eyo power of attorney ejja kuba nga kweri ku file bajja gisangako naye ennaku zino olw'obukumpanya obungi obukudde ejjembe power of attorney nazo nga bazaabusinze ziyinza obbasumbuwamu mu ngeri yanga bwe batransferinga nga kuteeka manya go kirungi bayinza obutasumbuwa naye nga bw'oba wayinza abaziwa nti babatundire naye nga kyolina okumanya nti bw'oba okusayiniza power of attorney n'ogiwa omuntu asobola okukola ebintu kutaka asobola oditransferinga n'aliteeka mu manya go kisoboka enyaku kisoboka kati ndabawo mukwano gwange naye bw'oba tozimuwadde ng'aguze endagaano n'akugulira kyenyeji locally kubanga bulijjo tubalaba nti gundi sente zizo n'agamba nze sentamu kulwa gundi nguze ettaka olwoba agenti we era toyinza kugamba nti nguze ettaka lino ku lwa gundi ettaka lino kitegeeza nti gwenguliza ye nannyini lyo si lyange ekyo endagaano ezo ng'olina power no ateeka okuteekamu nti akola nga atonewo bw'aba nga alina power ziri ze tugambye power of attorney eziri registered era alina okuzimensioninga nti nze gundi atone wa sentamu nguze ettaka lya sentamu ku sente bweziti ne bweziti bw'ebanga endagaano etali obuyinza buno obw'omumwa era nakyo asobola okukikola nti nze gundi nguze ettaka ku lwa gundi embaga tasobola kutunda nga talina power of attorney yembaga weeri era gwe bw'onoogula n'ogamba nti nze gundi ntunze ettaka ku lwa gundi n'otasooka tukigende mpola bw'oba ogula nga nze sentamu nguze ku lwalizi ne mugulira ettaka ali ebweru antumye sente okugula kubanga muwa nina kye mwongerako ekyo sikiba kya kabi nnyo naye okutunda kizibuwala waliwo eziri general kyasobola okutunda n'okugula naye waliwo eziri specific kugula kwokka era okiteekamu mwabali ebweru nteekamu nti muwadde tokkirizibwa kutunda eno power of attorney yakugula buguzi kyokka waliwo okuba nti kutunda nti power of attorney muwadde ey'okutunda obutakka tuwa sente bweziti bw'otakikola bw'otyo ajja kutunda sente zonna zogambye yakwase muwadde power of attorney eno muwadde obuyinza buno atunde ettaka lyange erisangibwa abcd naye agenda ditunda sente meka era nakyo muteeka okiteekamu nti ateeka okulitunda sente bweziti ekizibuwala bw'obanga talina power of attorney gwe tokkirizibwa kutunda kintu ky'omuntu nga togina power of attorney eyo ate ng'eri specific waliwo eziri geno ng'osobola okukola byonna ekyo isoke naye eno gye twogerako okutunda kubanga obwannannyini obukyusizza era abantu bangi bakaabiddeawo bitayogerekeka bw'aba teyegendereza power of attorney waliwo abantu bangi bawa power of attorney nga talina bweru waliwo abantu bangi betulabye emisango gye neenyigiddemu egisusse 5-6 nga omuntu ajja n'agamba omuzeeyi ti muzeeyi kati gwate ebya banka tokyabisobola ti mpagende nze tufune akasente lwagenzeyo n'amulekera miliyoni ya sente ku kyalo muzeeyi n'azimba n'agamba kati n'alekera omuntu ono atwala ekyapa muwadde power of attorney agenda akole byonna byakola ki byayagala omuntu ono muzeeyi n'oluzungu talumanyi olw'empapula gyazayininga tewali ateekenze na trouble bwe baba bamunnyonnyola ewali ebimunyiga babuukawo ate naye ayagala waliwo abazeeyi nabo nga bakukuta ayagala kukola abaana baleme kumanya n'atoola ekibanja ekyapa n'akiwa omuntu atulaba buli lwokola power of attorney biri ebintu ebi ogenda kifiirwamu oba ogenda kifunamu eringa garanti nti buli lwogaranti nga omuntu n'omuwa ekyapa kyo tyagenda kikozese nga garanti mu banka either ojja kifunamu oba kijja kgenda emirundi egyensinza obiraba bikoze bigenda ne zino power of attorney abazikoze bazifiiriddwamu kyobola nga ziteekwa kuba specific
nti atunde bw'aba yakutunda naye atunde sente ezitaka wansi wa zino era bwe siba bwe kityo kiba clear kati gwe bw'ojja n'ogula sente ennyimpi ezitatuuse ng'ate Paul agabye kubanga gwe Paul Vatone ogirabye gwe agula oba akolagana n'omuntu nga si yenna nnyini kintu naawe kikkakatako okulaba nti omuntu oyo gwokolagana naye ayina Power Vatone eri registered bulungi kikakata kugwe naawe kubanga gwogenda okufiirwa gwogenda okuba ku ttaka nannyini ttaka bw'anaakomawo ajja kutucumya gwe nga noono Atone tokyamanyi na gyali nga yabulawo dda abatulaba kyenkubuulira si kyekyo kyekiri bwekyo bwe kiri nti abantu bangi bakaabye ne Power Vatone kiryose kwata ettaka lyo lyetundire oba oyagala gwe nga ŋŋamba ono muzeeyi gwe bagambye ngenda mu banka kwewola naawe ojja kuba bulungi oyo kiroose wetundire ettaka lyomanye nti walitunda naye okugaba Power Vatone ligendera obwere nga tolina nakyosibya kubanga lijja genda okugaba garanti nti ogarantinga omuntu oweeyo ekyapa kyo era nalyo lijja kugendako ng'olaba so okwegendereza ekibuuzo kya mwami Mubiru Joy kirungi nnyo kubanga kirimu ebintu bingi weewaawo okugula tekirina mutawaana kubanga oba ofuna naye ate bw'okkiriza okugula kiri ky'obadde ogamba n'agamba nze Mubiru Joy nguze ettaka lyange ndiguze egindi newankubadde nga at the back of his mind amanye liryo bw'ata mentioning abiri nga betugambye oli mubanja otya sitegedde Mubiru Joy ali bweru agambye Sentamu ngulize ettaka Sentamu atutte ettaka aliguze nga Sentamu yaba mubbi nze mbadde nga Sentamu agula ettaka nga aguze nga nze Mubiru Joy kikirizibwa nagambye dda ekyo kyekito bwe kiteekwa okuba nze Mubiru Joy nze Sentamu ku lwa Mubiru Joy mugulidde ettaka lino lirye ndimugulidde ku awo obanga agent kikkirizibwa mu mateeka naye bwe kituuka mu kukola transfer bw'eba neegenda okuba transfer weetaaga Power Vatone kubanga bw'oba togirina tebajja ddikuwa tebajja kukkiriza kubanga olupapula luno eri olupapula lwa transfer luteekwa okusayiningibwa abantu babiri omuguzi n'omutunzi kati omutunzi ono Atone wayinza okusayiningira era n'akiraga nti Atone wa so and so bamanya ge gagenda ettaka ligendamu gajja kuba gaali Joy Mubiru tegajja kuba gange goli waggulu omanyi transfer bwefaanana sijui yagitegereza bulungi nnyo nze ntaka kutesi mukono nze ndaba byenkolera transfer ebeerako ebyo byonna obuzibu nti bangi basayininga transfer bagamba teekako omukono nga bw'ogamba n'otalaba details wano gabeerawo era gemanya agagenda okuwano osigire kyogenda kukola nti oli Atone wa purchaser wano ewa purchaser wooteeka gwogenda okusayininga naye nga osayininga ku lwagundi yeeri weeri waggulu wali gajja kusooka weeri osayininga era bangi nnyo nabo kataka bwe eryokusalamu bangi bakaabye especially abakulu abantu abakulu bakaabye nga baddira transfer n'osayininga transfer ne mutation naye nga tomanyi bunene bwa ttaka ly'osayininze olwo lwe lupapula lwa transfer we lutandikira waggulu olaba waliwo amannya nti nze gundi ne gundi gwe nannyini ettaka address yeeno mutabani wa gundi oba muwala wa gundi ow'ekika kigwo kya gundi maze okufunga kati wano bampadde sente zalina zifunye dda olw'omuwendo bwe guti kati nkoze transfer ery'ettaka eryo lyonna eryenkana bwe riti
ndiwadde lyenkana nga bwe liragiddwa kubanga print ziba zakolebwa dda nga bwe liragiddwa plot number bweti ndiwadde gundi wano wamanya g'ogundi g'omuguzi mu birujoyi kati ye purchaser herein called the purchaser of address ye yino naye tugikoze kati address ye naye muwala wagundi oba mutabani wagundi n'ekika kye kikino tukitaddemu abatuuliza eno tukola ku Mailoland transfer eno kati omaze ogitaddemu gwe atunze signature yo yiino amuguzi kakati sentamu wasayiningira wano n'alaga nti akikoze ng'atone waani woono era n'olupapula luli olwatone ajja duteeka ku eno emabega era nga bwe kiri nti butatransferinga nga mwe mufuna ekyo tekirina mutawaana kubanga gwe oli muntu mukulu otaddeko ennangamuntu ne bufaananyi bwokwebuli olabye ogulidde ono n'akafaananyi kenakwe obubwo n'akawuli nabwo kwe buba n'obwajoyi nako kwekali n'aka omutunzi kati eyo nti transfer ebeerako byonna ebyo by'omusayininga nemugenda n'oba nga osobola okukola ekyo naye obutunzi ennaku zino biyinza okukaluubirira bw'oba otunda butunzi gwe ng'otunda ne power of attorney oyinza okukaluubirirwa olw'okukola transfer olw'obubbi obungi n'abakola transfer kyoba olaba toyinza kumala gatunda nga tolina power of attorney leero olupapula ogenda mu land n'okakasa ekyo olumu okukakasa kyapa mu land then n'ogenda ewa registrar of documents mu URSB n'oconfirminga nti eno gundi gyeri bagikola kubanga nazo nyingi eziri forged osobola tweyanzege mu bisero byonna tusaba ate osibule abatulaba oba ng'olina akaterekeka kembala ngamba katerekeka ku power of attorney ne agency yonna mwabakola nga agent yabali bw'oba ogula isoke kyayinza okukubako nti njawulo ekyo which is okay naye bw'oba otunda wegendereza ekyokubiri bw'oba gwe agula gwosinga okubako obuzibu agula powers enzinge jinge olukusa olutatuuse lunyiga gwe agula ekyovola nga okola kye tuyita due diligence bw'oba tokoze due diligence kukola ebyo nti kandabe power baweziri kanjogereko nenanyini ttaka wadde ali bweru bannaye kanjogere mpulire bw'oba olina amagezi g'osobola okikola n'orecordinga n'amaloboozi n'omugamba sindika email naye eteeka okubaako n'akusindikira directly kuliyo oba okusindika ku WhatsApp n'akusindikira obwo bwonna bujulizi bulaga nti yali part ey'okugamba nti atunda ettaka eryo then kw'olyongerera ne power of attorney obujulizi obulala ennaku zino kirungi wogamba ndropingira email n'agisindika tajja kugamba nti si ye address ye n'omugamba nti ku WhatsApp naye n'asindika consent n'agikuwa bulungi n'olyoka oyongerezaako power of attorney awo kiba ebitatuuse bano binyiga muguzi mpozi biyinza okunyiga ne nannyini ttaka ono middleman ono omuntu ono atone ono gwe muwadde ayinza okuba nga muyaayi anyigiriza bayire bw'abantu babiri nannyini property naawe naye gwe bw'obanga ofuna nkale kisoke